Kabita wange kwe ya kogoka Zabuli wankwa tabi nyuma Omubiri gona silivia Chagu chedi Kubulire mkubire njibi njagala kugwe mkwano Baby, sebele no Come closer Check as you want.
Oh, baby, it's joking. The plus one is taken once in a box. Oh, come to box, you are taken once. Eh, not your dad. What is it? Eh? To run all Saj, I'm not going to take it. I'm not going to take it. I'm not going to take it. Bandi kukubye. Tomani lugaruga makasajja katono. Umanyi bwe lugwayo. Urumanyi. Bandi kunkubitte ebyo weito w'amaanyi. Uyimba tomala. Musajja abakuba lugina luyita munali na tusanga. Fujo kukawanzi w'ekitanda oli mukubuga tere eryo badolaga. Badolaga wali ekibox. Seno kuba tolina magezi tetujja kukwatagana. Ojja kunzisa. Olaba mponye luno. Sente. Masako. Ebyo nanga bigenda mu maaso. Omanyi leero kanzije nkubuuzeeko. Nkoze bulungi. Weebale kutambuza kyalo kyaffe. Weebale kusiima. Kyalo kitambuza bulungi. Butereevu. Abataka basiima. Eh? Bawulireyo. Kwetegeza ndi muwanguzi. Kuba kalulunki akalimu. Nazemo kanonya buto wabadde nako wabadde nako kato olumazi wakunonyi ati ntya kutambula nga sigaba bintu Lwaki tuyagala kuvuganya Mazitabu gwa bamvuganya tobamanyi abasukka muumu Lwaki wakubye ludikito Ticha bobu nno nkubuli. Ludigido okutwaliza musamu kubye okusinziira. Nze ntambudde nga nnoonya akalulu muno. Mu mbeera zange. Ne buli we ntuuka. Ludigido ansabye nziro. Anvumye buli kyawulira ayagala. Saasoma. Atuuse n'okuyingiza obululu mu famire yange. Nadda ku bazadde bange. Oli munnabyabufuzi. Era butereevu. Tokyali munnabyabufuzi. Munnabyabufuzi yenna kasikoyingira omuzannyo ogwo ebyo bisuubira. Kambuuze. Bakatandika okwogerako. Ng'obadde tulwana. Bw'ekyalo badde okivuga nga tewali akuvuganya. Nzize kugamba bwe nti nga mukwano gwo era kulumirirwako. Bw'onooba otandise okola ebyo nga tuyagala kuvuganya. Akalulu kagenze mukwano. Naye tikya Bobu na kino tukyerabira. Ekyaki? Ekintu kyonna buli we kijjamu ebyo okitegeera olina okikwasaganya kati sigenda kwetonda ate naye bw'oba wulira nga tugenda kumpa kalulu ku lw'ekyo nawe luyi wadde mbu okukaleka ssentebe kagambeyo kino ago gweyita amaanyi ffe abalonzi gye tubeera ffe abalonzi omuntu kasika omunyigiriza ffe tuwagira oyo Bobo yagala kalulu kange.
Mze bobu nga kango kaga. Wetondere. Ludigido. Ntege oli mkulembeze mulungi. Nebo na agenda okuba abantu. Nza kange tukaini. Bebe byange. Abasomesa tukugamba ddamu obayita. Nenga tonzija ko kalulu. Aja ogwamanyi. Ogwamanyi oba onaayita oba onaagwa. Bwekyo ndi awudigito oyise. Bw'osigazaaga amaanyi gw'olina okuba abantu. Era ojja kubeera mu nnyumba y'omuno. Tenga tuli mu kyalo. Digito atukulembera. Byebyo. Ewebwa lino kujja. Asimbade siza butajja. Manyina tunuddemu. Nga bwe nali ntandika ebintu bino. Wali omu kubasoko okumanya ensonga zino. Era nakuyita ne nkutegeezaako. Kati njagala ne wembituusizza nga sibinna biggusa. Mbe nga nkoza ntya nga era nkutegeeza omanye. Ekyo kituufu. Owulira bulungi? Nkiwulira. Kakati nengeri na bwe nali ngenda okwesimbawo. Nakuyita ne ngala Ludigido nkolera bw'oti ne bw'oti. Kakati wentuuse ka nkutegeeze ne wentuuse. Nasazeewo bwe natunudde tunuddemu nga ndi bize nnyo. Nkiraba. Ne ntunula ne ŋŋamba mu lwokaano luno ani asingamu ani addi anzirira okutegeera. Ludigido. Okiwulira? Ne ŋŋamba nze engeri gye ndi bize nnyo. Olwokaano luno nandivuddemu kuba omuntu ono era ekirala ayinamu ku maanyi. Abadde asingako katono. Weebale kukitegeera muganda. Ng'ate abalala tubali wala! Nnyo. Kakati nensalawo ŋŋambe ne ŋŋamba kanve mu lwokaano ndulekere muganda wange ono. Yatwalaganye ekintu. Bwoto w'ogambye? Bwoto w'ogambye muganda wange. Era njagala nkuwagire. Era nkwankuwa amagezi kati kwene sawa genda ng'otegeeza buli omu. Nti obuwagizi bwange bwonna mukuwadde. Bwange? Era obannyonnyole nti omusajja abadde asinga okutegeera mu lwokaano. Omusajja omuyivu. Omusawo omulamu. Omanyi asawo tetuli ba buntu ba bulijjo. Ekyo kyo nkimanyi. Ntegeera. Nkimanyi. Sisobola kisuke. Asazeewo n'ava mu lwokaano. N'agamba nti Ludigido obuwagizi bwe bwonna akole ki? Babumuwe. Olaba omugezi abadde asinga mu lwokaano alabye nga gwe ogwana. Nga nze ŋŋwana. Nabo bajja kola ki? Bajja kuwa obuwagizi. Butereevu. Okirabye ekyo? Era ekyalo kino kyetaagisa abasajja abayivu nga mmwe. Abategeera ensonga. Abategeera ensonga. Gwe onega takubwa. Nodde mabega wange. Kigenda kuba kiyitirivu. Era ngenda kutegeeza ekyalo. Nti naawe wanneegasseeko. Era nkakole ki? Akalulu akabadde akako bakampe. Tusobole okukola ki? Okuwangula. Ate era n'ekyalo kino. Ngenda kuwaako ekifo. Igwe? Oli musajja nnyo! Siinza butakuwa kifo. Olaba ebyo byonna. Oli musajja nnyo. Siinza butakuwa kifo. Olina engeri kozze mabega wange. Nina kuwa kifo ne tuddukanya ekyalo kino. Kale olaba. Kakati omanyi ky'ogenda okukola? Abantu genda ng'obategeeza nti abadde asinga obugezi mu lwokaano akoze atya? Avuddemu. N'agamba alina obusobozi y'ani? Yenze Ludigido. Obululu bwe bakole ekiya? Babumpe. Bategeeze nti olaba omusawo ku magezi n'okutegeera kw'abasawo alekera ggwe. Kitegeeza ggwe okola otya? Olina amagezi ne ssente. Era kati muganda wange. Abantu genda ng'obategeeza omu ku omu. Musawo yavudde mu lwokaano n'agamba obululu bwa Ludigido kuba ye musawo yabadde asinga okutegeera. Nze nsinga okutegeera asigadde kuba ye yabadde asinga okutegeera. Mazima. Bajja kusinziira ku ekyo bagambe nti olaba n'omusawo omulamba ku magezi g'abasawo. Awadde Ludigido. Awuno. Genda abantu bagambe nga bwe nkugambye. Siinza butabagamba. Bagambe. Naye bwe bali kunyirira kkooti. Bwete wekola. Ate tujja bakulembera. Abaddeko. Bagamba omusajja abadde asinga okutegeera mu lwokaano. Aluvuddemu n'aleka Ludigido nga yasinga okutegeera kati. Siinza butabagamba. Bagambire ddala. Obululu bwe bakole ki? Babumukuwe. Kali. Kajamba leyo. Wali olowooza Ludigido otegeera. Naye nze tebazannya nange.
na kugamba nkubire campaign ino Ugandan kati abantu jabategeza nti mulwokano mwendi va muzanyo. Ongambo tandi ndibuzuzu sendebe yakuzi. Sendebe tukolebwe tuti akwate balance wanga amumpe akwate mitwalo jange tana ajimpomente yabuzevule. Nzinjaka na sente zange. Tuzinza ku twajane tula rente dachike mwebuze. Biye bichebe. Munonyero anonyo obutansa sura sente zange. Akwate zange azimpo baya buzevule. Nzinjaka na sente zange. Tusonga mbate ntu yabuze. Kata tensa sulire chitali uo. Ngotwalo mulade mulago nafa tosasula biyo. Sentebe kwecho laba chijia. Sentebe. Sinza kusasulira chi ente yange ye yajibye usagara kwa kupita anduru anza njagala mukakane ulira mureke kakana kawa yajibye gomba bwaze wano maze kumaliza nso ulira mpuliriza wachi wazene kubatanze wachi wazene wasi wachi wanamba tati ndimo anti ulira mwaze tumalize nso ngazimu ambita tyo mubbi echo soko chireke twaze kumala nso ngazwe kompita mu ezange nzagala ezange nzagala ye yajibye sendebe rwa Inovu kakafuta kwa Andu. Katende. Njaka tuwele abantu bamu. Echa kuleseze nsonga wano kuzimaliriza. Ne mpita Andulu tukolechi tuzogeremu. Kakati, tuwava anongo ine banjali. Sonja asoke tulijewo, ate tutandikuwa musango umlara. Azisasule. Kulo mtu ye nabu wababie. Ne mamutu wala kupolisi. Gune waba ya kubie gulonga lelole bamukutenga inagu wabie. Gwateto waba. Osoka na amalizo omusango gwe guli oli waddembe bwafuluma nawe no mukwata anti yanziba. Sentebe. Tutegerekese. Sentebe. Nakirizo zisasula ngente yange weringirira. Kati tino kusoka. Nekati bajibye katate mu MD. Ah asoko sasula sente zili. Gomala kusasula sente zili. Gomala kusasula sente zili. Ate tugulewo omusango omulala ogwokubibwa kwente. Ah bwenzi sasula sente nenzi muwa ente yange ngenda nayo. Aho nga tutandika ato omusango. Mujina ba musaji tinaze sasule nenange ngenda nente yange. Nze ku sente sina mukwano. Sente benze njja kutugwa mu. Katende tokena ku. Kati njia rusoko saininga. Uyo mulabule anonya kufanga talwa denze nkubulira. Enzange. Atamuti satisiza wano. Saininga ziri wana aziteekewo. Anonya aziteekewo. Anonya kufachi kufanga. Aziteekewo. Azizino. Nange nteya. Omanye talo zemwanye. Ojombo. Saininga wana sente yo jirabako. Nsaininga wano pa wano. Saininga. Sentebe. Uyo nampita ati omubbi. Kati nawe saininga. Mutufu sentebe nkufananira omubbi. Gusente waji waze kuchalo ni kufananira omubbi waze kuchalo lwacha mpito omubbi kati njalo ejo tubigonjole mazima dala no mpito omubbi katende Andulu kakkana waze kuchalo nebula o ino bukaka funti najibbi kakati katende takubanja tutegerekese Andulu tobanja sente yojifunye ndifunye kakati katende boba akugula ufailo ya musango gogwendi. Wapo ino kusasula haka sente mwero si. Mituwalo kumi yeje mpavi. Kukotu jama futa agatu tuwala haka atiku kukulisi. Sende mituwalo kumi. Emini mwiji tambula. Mpeda kwa nechiba anja. Anti kuba hako sitambu. Ogena ovuga mafuta nongena kupolisi kulipoti inga nukufuna haba serikali. Kwa tenka njizensi kare. Kakati sendebe. Tukenda kola tutia. Kakati ndoze ranga bulijo. Wapo ino kuuntemela kuuntemedeyo. Na atema etano. Itano nga zina abantu Nandulu. Hawo birabi. Madendo firidde mukati kitugendo kola ojja kumpa emitwalo ebiri. Hey, sente bate nawe. Olinganga gwenda nini nte? Tukole wetu sente. Tukole omutwalo ekinyuke. Mutwalo. Kale. Ndeta. Kato maiche kitugendo kola sente. Kamalo kuvaake no change. Andulu tugenda nga tonsa sudde. Fana ni daba yae sente. Asiche ngami. Na hichi na chendo ozi. Ndi wali mpadeze neno unya chenji nekuwa balansi. Kankomeo sente. Kankomeo. Kankomeo. Kankomeo.
Mama Jimmy, tuliyeye bintu bitu akalulu katuuba kati kati katuambusa kaki tokirira yambuka kiri akalulu katuuba era singa tubadde bayizi twandigambye nti kati ensolo kweri ku kizibu wewawa wachono kirungi omuntu ananywa ku mazzi naye nga Mama Jimmy nkyali namu obuzibu ate buzibu kimu obuzibu buli obwo yego anti labayo abatuuze bagamba bote baddamu kuwa ssentebe muwulu atayina mukyala oli byabakalakasa abakalakasi bamukuuyi awo ebintu webinsoberedde ne ŋŋamba bulijjo Mama Jimmy mulabe wange bulijjo oli kubanvuganya bw'oba oli ku sayidi eri yogera ate nga nkimanyidde bigambo kirabika Mama Jimmy olina akasaati munda omu tesitategeera kala yako mwami mukwai bankonjedde bigambo tewali bigambo Mama Jimmy ensonga yange nebino ebyobulunga tebinna bakubeerawo oyinza okugamba nti ompasa lwa bululu no nakusaba dda tufumbiriganwe wagaana wagala ng'omuntu owulidde naye kati we kituuse njagala kuva wano olwaleero nga ntegedde nti Mama Jimmy toli mu nsonga zange mwami mukwai Mama akadde. Tewakyali byakadde, akalulu kasembedde. Tewakyali byakadde. Owulira, akalulu kasembedde. Mama Jimmy salawo olwaleero kati owulidde. Ekyo kigwe. Mama mukwaye, kati ebintu byange. Bino ebintu tugenda kubidabirira. Bino ebintu byonna tugenda kubirabirira. Nawana wakati tujja kulabirira, otetulina kye tutagenda kulabirira. Owulidde. Gw'olaba wano kiki ekisobola okunnema okulabirira. Gwe bw'oba olaba. Tawali. Kale mwami kwaya. Awono yogedde. Awono yogedde nsonga. Oyogedde nsonga. Owulidde. Hey. Katen, jangu baba tewe kweka jangu. Jangu tule wano. Sibeta sente. Sembera wano, sembera wano. Chechi kutuze eri, sembera. Sembera. Nkwe tosaga saga nange mamirira nkoto nja kupa cholwi. Gwe sembera yo. Nakufukira ki? Kati njagala omugambe. Yobaddo yazo muga nga wendi sente be mbadde njagala gwe nzegu kwa kana fuko omugunju ewange ne mfuko ekitega nda sente ayogera byobaddo zo mugambo bimugambe bigwe nga wendi sente be mbadde njagala gwe nga kicho neetaza sente be wakeyo ninayo obuzibu njagala nnyambe mu bwe bumfura chi Obaggu ozonne etaga yesentebe ngoyagala omuntu omukulu ogira mbusonda boyita mbwama era chi gu katende wanji sentebe ozonne etaga yesentebe katogena kole chintu chitya chimu njalo gambe keti keti sikwetagira ko ddala mu bulamu bwange sikwagalanga ko uli mubi era nezike olisinga bweru Buyite wange
n'embuzi zange zikutula ku miguwa. Sikwagalira ddala mu bulamu bwange era sirikwagala. Oliwoko neetaaga. Katende!